ennaku zino efuuse enkola y'ebibiina by'abakyala ebimu okuvaayo ne bitegeeza nga biwagira Rebecca Kadaga ku kifo ky'obwa sipiika. Kiba kya bulyazaamaanya nga tumaze okukitegeera nti tulina omukyala omu mu bantu 20 ab'oku ntikko mu gavumenti ono ne tulowooza nti tusobola omutemerako ettaka. Women movement bweto si bwetambula. Twagala twongeza abakyala. Bwe tujjayo Kadaga olwaleero tubanga abooza ate ne twanika mu ttaka. Olwo kye tukola kiba tekiriiwo. Kati waliwo amaloboozi agavaayo nga gawakanya abalina endowooza eno. Nze ndowooza women's movement zino zandibadde zivaayo ne zoogera ku bintu ebirumwa abakyala aba bulijjo. Tulaba abakyala nga battibwa, tulaba abakyala nga bakwatibwa, naye wabula Rebecca Kadaga ne zino movements ezimuwagira tebavuddeyo okwogera ku nsonga ezo. Amyuka mmeya wa Kampala Doreen Nyanjula agamba nti Kadaga yalemererwa okutaasa abamu ku babaka abakazi abali mu Paalamenti 2007 bwe yalumbibwa abajaasi. Y'omu ku abo era abadde ayogera with a lot of pride yakulemberamu okubwa kw'abakyala mu Paalamenti. Abakyala baabakubanga emisota era bwe twogerera waliwo ne Honorable Nambooze atambula n'ebyuma mu mugongo nga ebyo byonna byakulembebwamu mukyala Rebecca Kadaga. So fe tulowooza si bwa women's movement zirekerawo okuwagira buwagizi omukyala yaddeyo omukyala talumirirwa. Ono agamba nti Kadaga avaayo nnyo ku nsonga z'abakazi ennaku zino kubanga ayagala kuddamu kulondebwa kuba sipiika. Era tuvumirira women's movement ne twagala obbajjukiza mubadde mwogera against violence for women mukyala Rebecca Kadaga teyabaddewo. Tubadde twekalakaasa abakyala nga babambula engoye Rebecca Kadaga ffe ng'abakyala tubadde tetukola ki tetumulaba. Ffe ng'abakulembeze abalumirirwa omukyala wa wansi tulowooza Rebecca Kadaga tasaanidde kubeera nga essaawa zino amaze n'ajjukira mukyala era ayagala abakyala bakole ki bamuwagire. Bano era bagamba nti essaawa etuuse abakyala abala okwesobolayo bakwate mu ntebe y'obwa sipiika. So ffe Kadaga twagala mmutegeeza oba omujjukiza mu Paalamenti yakamalayo emyaka 3 ku kifo ky'obwa sipiika yakamalako emyaka 2. Tubadde tumusaba nga women's movement so zibadde zitugamba mbuba ba training era be empowering abakyala tubadde tusaba baabalumirirwa abakyala batandike okulwanirira abakyala abalala so si ki mukyala omu. Kadaga abadde mu Paalamenti okuva mu 1989.